wadde ng'ababaka abalonde wamu ne bammeeya balinze kulayira mu mwezi ogwa May, bammeeya abamu batandise okukola emirimu egibasuubirwamu era nga Masaka City Mayor Florence Namayanja yagunjawo enkolagana n'essaza Buddu mwe batuukira ku nzikiriziganya okutongoza Bulungibwansi owa buli mwezi mu ssaza Buddu. Wadenga kumiruka bata andika doku lungo sebi alo vyabwe. Mubutongole, Bulungibwansi ono wakutandika nge na kuzomeza abiri mmosambo macho mwaka guno. Edoro wale olukiiko olufuzi, weluweredeya vikoze sebwa okuve wa meya ne bakansala abalonde. Saako n'abantu sekinnoomu. Pookino Jude Muleke, yebazizza abo bonna abawaddeyo ku lwa Bulungibwansi ono. Era nakkaatiriza obwetaavu bw'emmotoka y'essaza. Bw'ati n'asaba aba Bulungibwansi okupanga okufuna emmotoka y'essaza ey'obwannannyini. Bulungibwansi mutunoonyeza ey'emmotoka. Pookino najja kubyetikiranga ku mutwe bitwanye tugenda okukola. Bakansala b'ensonga eyo mugiwulidde. Essaza litekokuba n'entambula. Bwe tuba tugenda okukola tugambe Samaria, nga tugenda mu store yaffe ne tuggyayo ebintu ne tubikuma ku mmotoka yaffe ne tugenda ne tukola ki? Omwami wa Kabaka asabye abantu ba Buddu okukola obutaweera okusobola okuba ekyokulabirako eri amasaza amalala nga Buddu bwezze ekikola. Bwansi engeri tugenda okumukola mwana ebigaana e Buddu asaasaanira amasaza amalala bulijjo Buddu muba kyakulabirako. Mayor Mulonde Florence Namayanja alazenga bwe kiri ekikulu okukola Bulungibwansi era n'asaba abantu okujjayo ebisaaniiko emmanju babiteeka emiryango ku lunaku lwe banaalangirira basobole okubiraba babibajjeko. Ebitundu bye tugenda okuyonja ku lw'omukaaga, buli kisaaniiko ekiri emmanju kiveeyo waakiri kidde ku luguudo. Kijja kuleeta obuvunaanyizibwa okuleeta abavunaanyizibwa oluvannyuma okubijjawo. Namayanja ategeezezza nti omwezi ogunaddako bagenda kusimba miti era n'asaba abalonzi obutata bisolo byabwe kutaayaaya mu kibuga. Naye omuntu yenna alunda alina kukola zero grazing mu kibuga. Tetusuubira magana ga nte, biraalo bya nte mu kibuga okujja okulya emiti gye tukoze eki? Amyuka Pookino owookubiri era nga ofiisi ye yetwala Bulungibwansi mu ssaza Perinento Yiga asabye mmeeya okuttukiza enkola ey'okugula engoma ku buli kyalo enaakoola ng'abantu basobole okwetaba mu Bulungibwansi. Engoma kye kibuga kye twakozesanga era kikyakola wadde amaanyi gakendeeramu. Nja kusaba buli division kansala gy'akiikirira enkola eno ey'okugula engoma eteekebwe mu nkola. Olukiiko olufuzi oluvannyuma lusazeewo nti buli lwa mukaaga olusembayo mu mwezi lwelunaku olw'okukolerako Bulungibwansi era abantu abatannawaayo basabiddwa okuwaayo obweyamo bwabwe mu budde so ng'abakiise bonna balina okwambala obukookolo ku lunaku lwa Bulungibwansi. Stella Nandawula ne Yusufu Muuluzi, BBS Terefaina, gy'otobadde.